Waliwo omwami aitibwa Emmanuel Okori. Mm. Onono nga askari wali mu kampuni ya Madivan Group. Ya Madivan Group Jinja. Eranga mutemi wa bikajjo. Madivan Group Jinja Kakira. Kakira. Mm. Eranga ku kyalo bakiyita Nairo Cell. Mukakira. Mukakira. Mm. Wabadde na mukadde aitibwa Auma Neko. Myaka nsanvu. Mujaluo oba musami oba mudama. Mm. Yawulidde emiranga ku ssaawa mwenda ez'emisana. Misana? N'agenda n'asindika akaggi, ogenda okusindika akaggi, yasanze muno omwami Emmanuel Okori. Ng'ali ku mwana omuto ow'emyaka 4. Amukutte? Nga n'empale tannagyambala. Wabula Okori yakutte mangu mu nsawo, n'aggyayo 5,000. Naziwa Auma Neko aleme kuogera. Jukira Okori linya igagundi olichari wangwe manyi Okori. Wabula ye Neko kiyakoze kwe kube enduru. Ngata kute 5,000. Era abatuuze bagenze okutuuka basanze ono Okori akutte 5,000 nga n'empale tannagyambala. Mm. Abatuuze kike baakoza awo kati. Bwe bamututte ku poliisi. Kyokka musajja wa myaka 4-5. Bamututte ku poliisi. Ah, poliisi ekole anti omumanyi mubi. Afande mubi anti yayogerera poliisi metodi y'obusoga gwe. Ate abantu bemuseera baba bakambwe. Anawatema ebikajja bwe bakusanga obbi okoze ebintu ebyenjwanjwa ng'ebyo. Bakugunjulamuko n'embe ewunyiza leero okubanga tebaamukozeeko. Mateka matondo nonga agemu. Ngatana yogera abato. Mwana si kirungi kwefasa nnyo buli muntu. Ande bana mwana mutonga alimu miaka anabatamanyi. No, just want to bagamba ne bachimanya. Mm. Tubula babange bagamba tambula kuze kuze miaka 10 biki muntu bakuyita ngato mmanyi duka jambwa. Ata kuyingiza mu nyumba geno ndetereyo chapati. Jangu jindetere lwacho tuyo kuyingira. Duka. Ireno munda. Jimutera ku mulyango duke. Bambi. Ayogero batayogera. Afane mubi kayogere ku nsongere kubana yanyoleddwa nga ffe bambi. Emmanuel Okori miaka 4-5 akwatiddwa ali ku CPS Kakira avunaanibwa omusango ogw'okujjula ebitayidde kigambibwa ng'ennaku z'omwezi 12 March 2024 suspect ono yasendasenda omwana w'emyaka 4 ow'obuwala ne chapati y'ebitaano n'amutwala rumu ye n'amusobyako oba n'amutunuza mu kkubo erya sitaani. Omukyala Kirina mu Kakira Town Council nga wa myaka 7 awumoneko yawulira eddoboozi ly'omwana ono w'obuwala nga ali mu kukaaba yeetaaga buyambi. Omukyala bwe yayingira ennyumba ya suspect yasanga Emmanuel ali bukunya era nga ali mu kusobya kuona omwana. Emmanuel Okori yagezaako okuwa enguzi ya 5,000 omukyala ono asirike naye omukyala n'agaana n'akuba enduulu abantu ne bajja. Ne batubuulira naffe poliisi Kakira ne tugenda suspect onna akwatibwa. Why?